Endobeso. Ku 96.3 Beat Fama. Ekintobole ky'omuziki. Endobeso. Fred, Wangi? wasuze bulungi? Nasuze bulungi ssebo. Ssebo gyebaleko. Kale ssebo. Ono bamuyita Omugeejingo Nyugunyano ku Beat FM ekintabu ky'omuziki ekisinga. Naye ssebo, Kiki olina buzibu ki ssebo? obuzibu bwe nnina Tebamanya gugwani. Fred Ssaalongo Oli ludda waawo. ndi Wamala. Olina buzibu ki? Obuzibu nazaala mu mukazi abaana. Wakola ki? Nazaala mu mukyala abaana Aha. naye nga kuliko n'abalongo. Mhm. Abaana abo ne mbeera nabo n'abansuulira nga bakyali bali bato. Ne mbeera nabo naye yabagaba ng'abaana bawezezza emyaka 25. Eh, lindako. Naye ssebo, Wazaala mu mukyala abaana naye ssebo nga kuliko n'abalongo nga kuliko n'abalongo n'abakusuulya nga bato n'abasuula nga bato. nga babbanga ki? Tebaali ba myaka nga 7 ku 8. Aha. Kati ne abalongo ne mpulira mbu yabagaba Yabagaba wa? sayidi zeeyo Bukulya. Aha. Ne mpulira nti ate kuliko n'omulala omuto mbu naye agenda mugaba. Baali abaana bameka bonna omugatte? Baali abaana 4. Nga kuliko abalongo Ssebo n'abalala 2. n'abalala 2. Yasooka gaba baliwa? Yasooka g'abalongo N'abawaani. omusajja simanyi. Mu kubagaba bali babeera naani? Mu kubagaba baalina kwegamba baali bafumbiddwa. E, Bali bakuze, Baali bakuze. bali bawala, Baali bawala bombi. abalongo. Ssebo era Aha. n'omulala omuwala naye era naye muwala. Ssebo naye nawulira naye ayagala mugaba. Owulira ebiwulire akugamba takugamba. Taŋŋambangako kintu na kimu. Asembayo obuto Asembayo obuto ali mu myaka 22. 22. Ssebo Kati abalongo bo yamaze obbagaba. oyo yamala okubagaba. Teyakugamba? Yaŋŋamba naye ate abaana mu bannaabwe mulimu eyakola olugambo ntegeera ne mbabuuza. Ne baŋŋamba eri gye batwagalayo ffe tetukuliddeeyo era ne mbagamba ne bannyigira na kati tebanjagala tebambuuza nako Baani? abalongo. Lwaki tebakwagala? Simanya nti nze lwakuba oba nategeera mazima simanyi. Kati amanya gabawa ge wali obawadde baagakyusa dda. Awo siyinza kumanya. Okuva lwe babagaba kitutte ebbanga ki? Kitutte emyaka 3. Emyaka ng'esatu. Ssebo Kati okuva lwe babagaba tebakyayagala kujja wuwo. tebakyayagala kujja wange. Nange nasooka ne mbeesonyiwamu. Kuba lulinze nga buli ludde mbabuuzaako ne mbabuuza muli mutya. Naye nange nasooka ne mbeesonyiwa. Awo we mbadde njagala okunyamba ntegeere oba n'ono agenda kumugaba. Kati nze mbuuza. Ssebo. Ah, olina okuba n'abalala Ninayo abaana abalala abato ku abo. abatali mu mukazi oyo. Ssebo Ekiza bwe wanoba bwe yanoba n'ofuna omukyala omulala. Ne nfuna omukyala omulala. Olina abaana abalala balinga bameka abalala b'olinayo? Abaana abalala balinga 8. 8. Ssebo Bo babo nabo sinimanyi ndi noono olaba ge bakola toyinza kukakasa. Toyinza kukakasa. Kaakati oyagala tukuyambe tutya mu mbeera eno? Mu mbeera eno mbadde njagala kumanya oba noono anaamugaba kuba waliwo eyasooka yali mulenzi. Ye namuganyirawo nga bukyali lumu. Era naye n'amala ate n'amuwa n'ekitaawe. Tindako. Omukyala yali mwembaliga. Zaali mpitirivu. Wali omaze naye ebbanga ki? Naye emyaka egyawera 8. 8. Naye nga wakati awo atagala obufaako obufi. Ng'atagala naye ate nga munaye gwe oba kyogenze kukola. Ye ng'anoonya amakubo g'amalala. Kati gye yagenda nayo yazaayo ku baana? Ne gyali mbu waliyo abaana. Ha, abo beeyo? Abo bawa simanyi. Omukyala ono bamuyita batya? Omukyala oyo bamuyita Nalumansi ya Nnaalongo. Abeera wa kati? Awulira mbu abeera sayidi z'e Kalangaalo. Kalangaalo? Ssebo. Kalanga kiri ludda wa? Kiri Mutetema. Mutetema? Mu Mityana. Kaakati kankubuuze. Ssebo. Ewammwe ewuwo ani gwe yali amanyiiyo owooluganda lwo nga mwami? Nga mwami? Waliyo muto wange Kityo. Kityo? Kityo abeera wa? Abeera Kasanda bayitayo gundi neerabiddeyo naye ng'ali mu Kasanda. Kityo. Kati omwana omulala gw'ayagala okugaba y'ani? Bamuyita Namutebi. Namutebi gw'agenda okugaba. Ssebo. Yali akuyita atya omukyala? Omukyala yali asinga kumpita Ssaalongo. Ssaalongo. Kale kanonye ku mukyala tulabe. Kangeze kuloonya ku mukyala. Kale ssebo. Nze ngenda kuyita kityo ekasanda. Ekatandikira awo. Kale ssebo. Beerako sirika, toyogera kigambo kyonna. Kale ssebo. Salongo. Wangi ssebo. Olowooza Nalongo ndowooza akwata essimu? Takwata ssimu ye. Takwata ssimu. Otya okwogerako naye? Aa. Omaze ebbanga ki nga toyogera naye? Ndowooza n'emyaka giweze ebiri. Bwe yagamba abaana bano twaddamu kwogerako naye? Saddamu. Naye nga yagamba nti abaana mbagabye? Teyaŋŋamba. Wawulira mu ŋŋambo? Nawulira mu bannaabwe bennyini baganda baabwe abo ababiri be basookera ddala obiŋŋamba. Be baakuwa olugambo olwo? Nti Nalongo abaana bebagabye. Yabagabye, ali nabo ne mbabuuza ne bagamba maama yatugaba. N'abaako omusajja gw'atuwa. Omusajja gwe yabawa waawa? Weebukuya. Wali omumanyi? Aa, nali simumanyi. Wali tomumanyi? Ssebo. Kati ate ne Namutebi naye agenda mugaba? Ne Namutebi agenda mugaba. Tabanga n'omuto naye agenda mugabira ne bonna baggwe lumu. Ne Salongo ntiddemu kubanga ne b'olina wakati nabo tebabagaba. Nina wakati simanyi oba nabo banaabagaba. Kubanga kyova emali yakubuuza. Tolina ku busobozi abaana batwaleko ku musayi bonna? Ataagalako era naavu. Waliwo omuwala wange ali ebweru yagamba taata yabadde n'abaana bano. Tugende mu muki? Mu musaayi. Kubanga taata abaana babadde tulaga nga kifaananyi kye tugende babakebeze. Ate abaana baakiraba buti? Bubi. Abo abakulu. Kati kambuuze. Bano abaana gwe mukulaba okukwo kuba oli musajja mukulu kati Saalongo. Olaba bali balina akakwate mu famire yammwe. Mulimu omwana gw'olaba n'ogamba ono omwana afaanana jjajjange gundi. Omwana afaanana famire yaffe. Gw'oli olaba otya? Nali ndaba nga baliko akakwate. Nga babiri oyo yalina ssenga gwe yali afaanana ngamba aa. Maama ndowooza nga bwe bagamba okufaanana si Luganda. Nange nali njagala nnyo ndabe nti ngenda batwalako musaayi. Kubanga nze mbadde ŋŋamba abaana bali myaka 29. Bw'oba olina obusobozi ng'omwana asobola okuweerayo ssente, kwata abano bonna abaana abana bonna obagambe banne ku lw'obulungi bwaffe ffenna tugende ku musaayi. Tukikakase sira buzibu, bonna babagambye nga watuufu mugende mu bulungi. Mugende mu bulungi. Abaana bano gwe babasomesa obakuzizza. Mpozi nabo nga tebategeera butegeezi. Nze nange era nabeewuunya ddala abo abalongo. Naye ddala abaana bano tebali mu magezi bandibadde kubanga omwana Katonda oba ajwana kwebaka we neebase. Kakyojja okukola okimanyi? Nedda ssebo. Gwe sookerako Namutebi. Ssebo. Gwe oba osobola okutwala mu musaayi ng'obudde bukyali. Ssebo. Bano bajja kufuna ekiddako bategere ekituufu. Ssebo. Gwe sooka Namutebi gwe oyogera naye. Bw'omala Namutebi otwale n'oyo mutoowe naye omutwale. Tomanya naye bayinza naye omulonera awo. Bano baba babiri bo bamusobola okukkaanya. Bo batwale ku musaayi. Then bali abakulu bajja okusiiza bagambe naye tuli wa watuufu. Okitegedde? Kijja babawuliriza okugamba akatuddeyo tulabe ekituufu. Kale ssebo. Kale munnange Saalongo. Kale ssebo. Olunaku olulungi. Kale ssebo nange nkwagaliza olunaku olulungi. Kale Saalongo. Amaanyi gampeddemu. Gampedde. Abakyala. Amaanyi gampeddemu. Nozala abalongo. Kusaayo semera bakugamba nti toli Saalongo ate neighbor eri simanga ye Saalongo. Bakyala mmwe. Good morning uncle. Fe abakyala tetukyaswala waba tuswaza buswaza. Tewali kirumanga kukuza mwana after ne bakugamba ne bakugaba awalala. Imi watu bakikoze wangambye. Ime kasana oli mukazi. Tuli muzuafu olunaku olwali mumudde Saalongo. Bannange Saalongo byamutuuseko si birungi, byamutuukako si birungi. Yazaala mukyala abaana bana, abalongo babiri, Abalongo n'omulala n'omulala, be baana bana. Naye ng'ate omukyala yasobola okuzaala omwana omulenzi, sango neyekengana nga nyabo naalongo omukwano ono omwana si wange, mugaba awalala. Namugaba ngaobudde bukyali, nazaala abalongo, nawoza nti babe, nazaala ddako Namutebi n'omutodde asembayo. Kati abalongo yabagabye ne Namutebi agenda mumugaba. Kasalongo agamba, "Naye kikiddako nkoze ntya?" Naye nga abekiwera tubajjukiza ennaku olwaleero wali ku Redcliff. Leero betting program waali nnyo ne munne Ziza Bafana. Mugende, ekintu kino bacelebrating emyaka gyebamaze, mwaka mulamba nga bali mu kintu kino bakikwasaganya. Okitegedde, mukwano gwange? Mugende mubawagire. Ono aŋŋambye, abakazi tufuuse kirala ennaku zino, abasajja bagenda kutuzira. Bannange woowe! Naye singa buli musajja alina obusobozi, omwana abeera nga yakazaalibwa amukeberezaawo, abakazi tujja kweddako. Naye maama kino kika, kino kika. Nze maama Eseza, maama Eseza munange e Bulaaya yo bo bakitereeza nga obudde bukyali. Omwana olutonya ku nsebe paba, ekisookerwako DNA confirming nti omwana woono omusajja gwotadde ku kipande awo ennyinga yakazaalibwa, DNA ekolerwawo. So gavumenti ya Uganda, mutuyambe ku nsonga eno, otherwise abantu bajja kwetema n'ebintu si birungi. Go ge mazima. Ensonga zino ono aŋambye yenna Kimbuga ejjako agambye ekituufu sikya kituufu sikyalinze. Naalongo yamazeemu dda amaanyi, naye Saalongo agume. Abaana engeri gye yabalabirira obulungi banamujjukira, bajja kumujjukira, naye abirekere Mukama Katonda waffe. Munnange no Nakimbogwe omuntu omukulu bwati watukozesa kati zino kubanga sango twakyamulabawo. Jingozi omwana w'abandi Lunywa Lawrence oyo bamufera abaana abo si babe, naye ebyo yabyesonyiwe, anonye ababe. Alina abaana abalala, ngambye alina abaana abalala munaana, naye tukyebuuza nabo babe. Tuhayise Rebeka agambye, Jingo bekuweereza. Ah, nkubuulire, omusajja atwale abaana ku DNA, nabo bayinza okuba nga nabo si babe. Naye bannange abakazi, Jingo, aha, balabe edduka ali ku layini. Alo? Weebala okutuweereza, munnaye. Ye taata. Ono oyogedde ne Sekidde nga ndi Luteete wano. Ensonga oziwulidde? Jingo kyalina okukola kati, ne bano bennyini abakwata abatwale, kuba bayinza okuba nga nabo si babe. Weebala okutuweereza wamma. Kale ssebo. Alo? Esebo, kakati oyo omusajja Saalongo yeetereza, alabika alina byataliza abakazi ne bamunoba ne bamubaligako. Kamukamu eggayaaza. Kale munnange. Ako Jingo, weebale tuweereza. Naye bannaaye abakazi nabo nno bayitiridde obukalu, n'obeera mu maka g'omusajja emyaka gyo gyonna ng'omusiba abaana nga si babe. Omwami amagezi ge nnyinza omuwa, kwate yeefiiriza akasente atwale abaana bonna musaayi, asobole okumanya oba yali azaala oba bonna si babe. Nsigadde nnamye eriviisa ebbombo. Kale nyabo. Alo? Jingo. Wangi munnange. Abeera Barnabas, ambasada w'abaluli Nakasongola gyendi. Yesebo. Naye Jingo, ebiseera ebisinga abakyala balimbamuko banaye. Okukuza omwana tekiba kyangu nnyo. Si kyangu. Okukuza abaana abo bonna n'obagaba mu bukulu, kati omusajja oyo mutuufu agenda sasulwa atya? Awo. Kanya ddala. Awo. Omusajja wattu bambi alabe, ate ne bamuyita ne Saalongo, kumbe nga bya bicupuli kibiriyo. Jingo, Barnabas geego. Kale munnange. Banaye ndowooza nze bino bye bimu ku bikyaŋŋaanya oba okuwasa ebintu by'owulira mu bantu. Naye kakati kino nekibeera ku nze, nyinza n'okuva mu Uganda nenzira ekitabyama mu promota Mutyaba Shafika kyanti musanto sikero kafaanasano mu Kiruma, Masaka. Mutyaba ate tujjeko akajanja, Oya kuŋŋamba nti obulwadde bwe bwajja ku nsi gwe tokikola, eh? Tokikola. Okabya akajanja. Program Sambagala ku Beat Fama, ekintabuli ky'omuziki. Ekintabuli ky'omuziki ekisinga.